Suleiman Sejemba, mulimi mtumufu, nga tude kumutala degea mugombola ye Kalagala, mu district ye Luwero. Aline miaka 50 ejobukulu, nga gamanti te yasoma, waulango okulima matoke ganago kutunda. Akumaze mwe miaka 2 naye nga byakola ku lusuku lwe. Nendabirira ya ro. Eyanaamiriza ekirowoozo ekyokutandika okugalima yakijjambalala kuba mu kusooka yali musuubuzi waago ng'agenda n'agagula ku buseere ekyamwaliriza okutandika okugerimira era ng'olusuku lwe lweyagaza. Nina nakitembo omumyufu n'omuddugavu, mbwaziruma omuddugavu n'omumyufu. Kisansa. Ekyenjawulo kye tusanze ku nnimiro ye, y'engeri gy'akozesa olusennyente luno olw'amanda okutta ebiwuka nga kaasa ne kayovu ng'agamba nti terubirabako, ate nga luwangu eri omuntu yenna okufuna ne bw'oba tolina ssente nnyingi. Agenda aluyiwa ku buli kikolo nga bw'annyonnyola. Ebigimusa bye ntera okukozesa mu nnimiro wano lwe lusennyente. Buli kitooke kyonna kyonna kiyiweeko ekidomola ky'olusennyente, okyetoolooze kyonna kyonna. Kayovu, kaasa, tayinza kuyingirawo. Awo otandikira, bofuna sente n'otandika okufuuyira. Ku lusennyente agatako okubikka olusuku lwe, nga lubikisa ebisusunku by'ebijanjaalo. Bw'amala n'agatako ebisusunku by'omuceere, ng'omusana ne we gwaka gutya, ye aba asekera mu kikonde, banne gye bakaabira. Buli mwaka ndeko dubika emirundi ena. Kasita manya nti omusana gugenda okujja, kakati nga bino bye bibadde biseera bya bijanjaalo. Olumalo bikuba byonna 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 n'embibika kati kungulu kuno n'embikako ebisubi by'omuceere oba ebisubi byonna. Ebitooke biira bisalira nga tabiganya kubaako sanja na ndagala nnyingi, ate nga buli kikola akirekera ensuku 3 zokka okukisobozesa okusaako emmere ennungi. Kisala nga buli kitooke kyonna, buli kitooke w'ekiri nkyagalako ensuku 3 kyagalako yaakuna. Ebitooke ebyo buli lw'ekibeera ekyokuna ekitooke ettooke lyandizze lijja ttono. Awabula nti ensalosalo zeetaaga okusima mu bitooke nga tebinnassa mmere olw'ensonga nti ebitooke tebyetaaga kutemamu na nkumbi nga bikuze, anti oba otema emirandira ekibikugira okukula obulungi. Omuddo oguba gukuzeemu bagukuuza ngalo, songa n'ensalosalo era bazeeruza ngalo. Kasitoba ng'oli wa kusimba lusuku, ensalosalo zino zisime ng'ebitooke tebinnatandika kuleeta mirandira. Obigire ki? Osime ensalosalo. Emirandira gino gigenda okujja muno mu nsalosalo mwe giriira. Amazzi kwegamba ne bw'oba oyiyemu bigimusa muno mwe zigenda ziriira. Kaakati bw'ogenda okubisima nga bikulu otema butemi. Era olusuku kasita omala okulukwatako engalo n'olusimba, toddamu kuzzaamu nkumbi. Endagala zeetaagako endagala mbale bubazi, kibuyaga bwagyayitamu buki buyisi. Sejjemba agamba nti olusuku gy'okoma okululabirira nalwo gye lukoma okukuwa amagoba, nga ye buli wiiki atemamu enkota 200 olwo buli emu bw'aba agitunze ku 1,000,000. Kitegeeza nti afuna obukadde 2 buli wiiki, ng'omwezi bwe guggwerako aba afunye obukadde 8. Akaatiriza nti akatale k'amatooke weekali, ng'abamu bagasangana ku lusuku lwennyini ssaako abagasuubulira mu butale, olwo ye n'ayoola ssente. Sejjemba takoma kwegagawaza yekka, wabula n'abantu abamuliraanye mu kitundu kye Kalagala bangi bagendayo n'abasomesa ku nnima eno ey'omulembe. Takoma ku kulima bitooke byokka, wabula yagenda atobekamu balugu, naye gw'atunda n'afunamu ensimbi zaagatiriza kuzaafunye mu matooke. Era akkaatiriza n'obukulu obw'okukuuma ebiwandiiko mu mulimu guno. Kuuma ebiwandiiko, oleese ebikuta ensawo 3 ng'owandiika. Omulimu guno agukola n'ab'omu maka ge, nga n'abaana be n'omukyala agenza babangula ku biki ebirina okukolebwa mu kulima amatooke. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.